Kazibwe Kapo kusabye mu kisibo kino enyambala ekyukemu, especially all the artists that are vulgar in your dress code. Not vulgar, maybe it's decent to you. Nenga gojabe it indecent. Mukyusemu era abataina ngoye nyimpi bashiba yeyamye okuzigula if it's the problem is the sharia empanvu ajazibagulira naye tuweese obusiraamu ekitiibwa mu kisibo kino ekya Ramadan. Kambalekere n'emboozi mukama abankumi era tusinkana olunaku olw'enkya. Mbagala nnyo. Stay blessed. Ekisibo sikyetegekera nti kyetegekera onako kimanyi tikiteeka buli mwaka nyina okusiiba kuba kibaawo buli mwaka ate bwe tukimalira kitwala omwaka mulamba ate kikomyewo nakyetegekeraga kibaawo omuntu okugamba nti siina ssente za mukyala agenda kuzaala naye nga tazadde buli amo obugaya bamala emyezi mwenda nga alina olubuto kitegeezo kyetegekerwa okumala emyezi nga mwenda nga munaana kali otuka otutegeera naye bwotuuka mwana okuzaalibwa kumpi omwaka mulaano gamba mu byonna ebimukolako siinaako n'ekimu gamugayaawo kakati n'ekisiibo kino kimala omwaka mulaano okukomawo mukulaani zange zenkuba buli mwaka mulwamu okwetegekera sawo sina mu kisiibo kyokka okwambala obubisi kirungi genda ng'okunamidde kunamya kunasi eno bye ebizibu bye tugera tufuna ne mu nsi eno nova mukunamira banno okunamira esi Kawunyemu 360